jyotusaako engalo era nenyongera okubanga nkusiimira ddala ngamba nti tusiima bwongerwa lunaku lwa bbalaza naku z'omwezi ezo 18 mwezi gwa musenene akakuba katonyerera tugambira nti awagwa ekkuba wagwa nasooli nga bweri enjogera yaffe wano mu Buganda nange nga bulijjo saawa bwe zibeera bwezi ti tuba tuli ne bannaffe okuvaako mu YPA buterefu tuba twogera lulimi lwa mbuzi lulimi lwa ttaka lulimi lwa njuki lulimi lwa bulunzi lulimi lwa bulimi sagala nnyo kutta budde bungi nnyo kwatirawe kuba mu kaseera nga kano emmanduso ne masukira nenjikwasizaawo bakama bange bano batusumulire kutu naye kabasooke babere nga bakubuuza kuno kweyanjulira kansooke ne mukama wange ono yampa ku bugalo amina sebeera ddeladdi bulungi sebo mujebale kale sebo namwe mujebale sebabale bakulindira mwebale kwerabirira tugezaako munange ate namwe musima ne mujja ibi bivaamu sebo abalabi baffe musibye mutya olunaku lwa leero JB Magazine nga bulijjo kuva mu YPA. Buli atulaba nga ogamba nti njagala kukyusa bulamu gw'abaasigalako. Buli atulaba nga ogamba nti ekimala kimala nteekeddwa okubaako n'ekyenjawulo mu bulamu. Njagala nkutegeeze nti ogwamu maanyi omwaka gulinga ogutambudde tambudde naye ate teweetaaga mwaka kukyusa bulamu weetaaga lwaleero okuba ng'okyusa obulamu kitegeeza nti bwe tunaayogera olwaleero bw'obikwata n'obisa mu nkola obulamu bwo tebujja kuddamu kubeera kyekimu. Okay. Hey. Akale mukaseera ke kamu kampeni ku muganda wange oboyi buli naye abuze ku mulewa BBS naye ate tuwaye. Weewaawo sebo nange nsiimye nnyo nsiimidde ddala naddala BBS terefayina okubeera nti buli kaseera tevaawo okubeera nti ebeera etuteeka ku mpewo okusobola okusomesa abantu. Amannya agange nze Musisi Cyrus. Ndi musajja musomesa mulungi era ndi musajja akola ne timu eyamanyi wano ku YPA. Wewaawo. Kale bwe kibanga bwe kitu bwe kiri ate muzikize bannayuganda abale bafa balungi era mukadde kano osooke mbuuze mukulu magezi ono leero kiki ogubadde kapyaki manyi togwako bupya tutera kugwako bupya gwonyinze nakukkiriza n'engero zaffe ziri ezensimbi olwaleero esebo Era kuzo mwezi 18 wewaawo sebo tulayo nakumbale mwezi gubenga gwako twaguyisiza dda wakati tule nakunga 12 bobala abalo omwaka guba gubulayo mwezi nga gumune ekitundu kitundu kichawera tukibalenge ekitundu kwera buli ekitawera kiba kitundu bakota mwezi nga gumune ekitundu nga weyagaliza oba weyagaliza oba nga gumukitundu naye nga ebyabira nga bitambudde bulungi omwaka nga tegunatandika guno buli muntu yayina pulani waliwo omuntu yayina pulani nga ajimanyi waliwo ne yayina pulani nga tajimanyi kisoboka nizo planning da kyesimanyi anti kakati n'obuta pulaninga kuba ku pulaninga hey. Obuta pulaninga kintu kyonna kiba kike kali kambuuze olwaleero bwe sibaako na kyendowooza ne sibaako na kyempulaninga olw'enkya tewali bituukawo bino tuuka okati gw'oba opulaninze manya ensi bingi byerina eri abo abatapulaninze era bwe bwavu bwolaba obufumbekedde eggwanga njagala mbategeeze omulembe guno emyaka tuyina mitono ku nsi omulembe guno bw'owangaalayo emyaka 6 n'okoona 7 walumbe bwajja abantu bagamba mukama weebala olw'obulamu bw'okozeeki bw'omuwadde nazzi kuno nga bw'oweza emyaka 6 lutandika okuloza ku bugagga aye nga mwati obulozaako n'akaseera akawera kubanga ng'obulamu buno obubeeramu okumala emyaka nga 15 bajjajjaffe 15 12 ku myaka giri egyedda wano oba ofuuse muvubuka okitegeera ku myaka 6 oba okyabulayo emirala 6 olunaku lwaleero life span yaffe yakenderera ddala nedda ku 6-5 kitegeeza bw'obeera mu myaka 3 kanka kutema olwaleero nga netogwako obugambo bona olwaleero bw'oba oweza emyaka 3 njagala okawulirize bulungi gwandaba otambuza kimu kyakubiri bwe guba mupiira first half eweddi ng'obinjogerera matu olinga kubanga jonji weze kubanga njagala otegeere ekyo kyoli leero yes kyateekateekebwa obeera ekyo
Era ebyo byozokola mu myaka asatu emabega ibyo ebikutadde woli olwaleero tewakeera bukezi kumacha nojja wano. Sakeera bukezi kumacha n'enzijja okutandika okusomesa wano. Bwe tugamba nti YPA emaze emyaka 17 gw'ogirabidde myaka emeka ku BBS Terefayina. Okusiima YPA berewo buli lunaku tutambudde tukoze bingi okutuuka okugamba nti kakati we bituuse tetwagala mukyalenga bukyazi wansi ne wayiro abantu mubasomese buli lunaku bave mu bwavu kubanga gwandaba bw'otegeera byensomesa n'obisa mu nkola butereevu akuliraanye naye ajja kukifunamu. Kubanga amagezi muliro bogukugwako genda ko wa ku muzigo gwa munno nochi mu muliro nokoleza no damu no yaka gwe tukulete do lwalero odemu okoleze na kugamba obwongo nimiro sawa zino byenjogera ninagwe nimira obwongo kati butandikide wo okwesera butokota ebisubisubi byoteetaaga bitandise okudda ku nguru ndikize enkumbi kati balonda lumbugu basawali wabali basige osawali kati byengenda okwogera bigenda kuyambako okutegeerera ddala mu bwongo muno nsige muki kubanga obwongo nki nimiro bw'omala okusiga okumala akaseera akawanvu otandika okukungula. YPA olwaleero yesinga embuzi mu East Africa yonna. Naye YPA yaliko kaawo nga kakubeere ku kyalo kwerundira nga si yesingako embuzi. Gwe genda wanegomba maddo. Kwe tulundira wennyini we twasookera faamu yasooka, sife twali tusinga embuzi. Ne kituuka ekiseera ng'akatale k'oku kyalo tekakyatumala nga kye tulina kinene nnyo okusinga ekisobola okugenda mu katale k'oku kyalo. Netwe wandisa nga CBO, Community Based Organization. Bwe twatuukaawo nakyo nga tekitumala nga contracts za kampani ezisinga bazituma olw'okuba tuli community what? Based tuli batono. Naye ng'embuzi zitandise okuwera ne tulirejisitalinganga kampani. Kati kampuni zitandika okubanga zituwa ku contracts ne tutandika okubanga tufuluma ne Uganda ne tubuna ensi yonna nga tutambuza kimu nno nnyama. Simanyi gw'ofuluma kutambuza ki oyinayo product. So olugendo olwo lw'emyaka 17 waliwo gwenda bye video nga yatambuza bugatto obugatto buno obwamaliba bwe batungira wano e Uganda naye nga bw'okasalamu yataddemu kakemikaawo wansi ne bamukwakira ku kisaawe. Otambuza kigwe kiki kyozimba bwe tuba tugamba nti n'ata planning abeera planning failing to plan is planning to fail. Failing to plan itself bw'olemererwa okuteekateeka obeera oteeseteese okulemererwa in advance. Era olwaleero waliwo ali mu kuteekateeka okulemererwa kubanga yalemererwa okuteekateeka. Bwe kugamba nti embuzi ttaano bwe tuba twatandika n'ekitono nga ku kyalo si fe tusinga ng'olwaleero tulina eziri mu 17 kitundu nga fe tusinga mu East Africa yonna kitegeeza naawe osobola giri myaka 17 kale gwe kikola emyaka 6 kale kikola emyaka 9 kale kikoleyo waakiri emyaka 3 olwaleero buli ateeka ssente ze mu mbuzi za YPA togula ttaka tosasula bakozi toliwulira nti embuzi baagibbye togenda kugamba nti akatale kaabuze ate simanyanga yalwadde mpita musawo tatuuka ate simaa yamiza akaveera ebyo byonna byonna obiggyeewo kapito gwe wandiguzeemu ettaka wa bukadde 10 mukwate omuguleemu embuzi embuzi zikolera obukadde 10 ng'amagoba buli mwaka obukozesa okugula ettaka zikolera obukadde 10 buli mwaka obukozesa okuzimba ennyumba pulandiki tugenda gyogerako mukuru wange gy'agenda okwogerako abazadde abali eyo kikye weetaaga okumanya omwana lwaki omuzaala n'otajjukira nti bw'oliba omuzadde olimuweerera oba otandika okumuweerera n'okaaba nti banange fiizi afuuse fiizi ne jjajjaawo ne maama we yakaaba fiizi lwaki naawe weegattako ddala ddala obwongo tebulina kye buyinza kuzaala nga kikuleetera okuba nga tokyakaaba fiizi njagala nkugambe nti kisoboka. Owembuzi emu osobola otandika ya 6.5. Owembuzi 10 tandika ya bukadde 6.5. Owembuzi 2 tandika
bukade 13 naye ngoma nyinti business jenta andiserero iyo bukade 13 tunagenda okutuuka mu mwezi guno mu mwaka ogujja ngefuse ya bukade 2 mu bumeka mu mukaga tunagenda okweyongerayo mwaka omulala ngezadde obulala 13 gwe iyo je watandika nayo mwaka guno yekubisizamu emirundi ebiri bwe batene kubisamu bwe kugamba nti e yalunda ne YP omwaka nga gutandika akusinga okufuna probably aba kusinga na amagezi sebo no mukuru magezi katonto no ka information nze nyina abantu banga balunde mbuzi yo mukyalo sebo bajimuguze mitwala 2 najitwala ajirunde buli mwezi nga weleze zijifuyira mitwala 5 naweleze dagale byoka mezi jigema nateka na mafuta mu moto kavuga agenda arabe kakati mu myaka 2 nezala yakana nezala ikisoro ne kikalia mwako gwo kusatu nibajiba ku Christmas yebyo abacyagira nti Christmas etu sensaleyo nebaziyo olinga ngama ati bino binatu bikwase mwe zeto jya kumbikira nebuzi yabagi ekijifura company kwe kubange kuragana ne companies endala bulimbuzi je twine bera mu insurance buli kasori gwe tulima aba mu insurance buli njuki je tulunde ba mu insurance buli kintu che tukolanga YP ba mu insurance kubanga by the way tosobola kukola contract no mu China kebere government ya wano tosa akola nayo contract nti tugenda kubaguze mbuzi za kutwala mu area bweti nga toyina contract na insurance company wow kakati nze jagala mbulire mu Uganda yakola ba ye omwetaza akera akola atya yensonga lwaki ketubaleta wano mu Uganda ya manye niza kukola ki negasiria we wow kakati wenjagala ngendele ko kumugana wange mu CC utandikire ka wano nkwetaga mu mtu ono kumulagirira akola kyo kwegata ku YPA yinza funa yo china chi ilo tubuliyo na waka pya kusaidiyo batugame tu ine chama chawe we wow we wow we bali nyo bwana Arafat abana yuganda bananga bampuliriza bobango yagala ukwegata ku YPA tolwawo tuli wano tusangibwa wano ku Lubaga Road tuline nansana Lubaga Road wano baba kaisengala bya kabaka just bizimbe nga musanfu ojja kubanga otuze ojja kula bikifana kinene nyo ekipande kinene ekiriko embuzi oba otunulira butulizi bwa gulwawo ku mukono gwa kono boda Kampala nolaba kalina eryawo so embuzi eri mukifananyi tulyinza okusanga oje sale kubona roboza eri baje kubakufana eri kukipande eri kukipande atene kukifane ku kalina kwenyini wali wali wochi opposite Winners Chapel okay nzija nachi kakati bojja tukwetaza mu just kintu kitono nnyo oje kujja ne mtwalo 10 okay oje otubulire nti njagala mbuzi tujja kuliwandika bulungi nnyo oje kujja no bufananyi bubiri okay gwengo omuntu ate otweyo ne obufananyi bubiri obulala obwaki obwa next of kin abansemba abantu banga abakusemba oyo gwo uliya ko gamanti ugamba nti ze bwembanvu de wono ya sigalawo musigire we wao tewirabira ID eizo potaba national ID neizo kubira ID nge valid nga passport nga driving permit kasita kibanga kikugera ko nata ina ID ko ese baro ya chairman okay oshitegerejo kati awo ba otuse obo yingide nzija ne mitwaro 10 esebo je zezinga takumwe esebo tutambira wamu esebo basi sasa basi tandise kuzili ezigule mbuzi era chofu na mwezo zikuwa ID kubanga buli member wa YP tuliita gwanga si abira nenda ga muntu Ikika kaso butuze bo mu balunzi nobera ne uniform tobala babambala zi uniform bali bali kazi nafe tubina uniform ya fe ya balunzi fe politics wa fe wa bugaga tanonya ntebe ya government onzikize gombe yo tuina farm na fe ye yo waitayo chai mundeyo chai tuina mu farm nga 20 mu chai yo nga sabu ka mtu tubanga ze tuina zezimo kubanga Boweza ente nyingi bakwa kago kali kama tabi ene ngamba kati njunjikiza chile cha uniform ngamba kirabu bwete bwebera bera ke bijikola bakati autuvuddewo wali wakalala kati esebo kakati nze ngo musajjo musomesa ekirowozo cyange kijja nnyo nti buli lwetu beerawo nga tuli bazadde kyemanyi nayo mukana wangu oli muzadde nti ekisinga okutuluma mu bulamu kiri kimu nti abaana baffe basome batya abaana baffe
tubalabiridde tutya embeera gye tubalabiriramu naddala ekigambo ky'education omwana atasomyeko aluma owuliranga kiki obutasoma mbu buluma bukulu buluma bukulu yes ebo bujja kulumanga n'obukulu tebunajja ofuna obujiji naye gwe olwo kitegedde kontu wano mu YPA osobola okuweerera omwana wo ng'okozeseza embuzi bbiri oba embuzi ssatu oba embuzi emu oba embuzi ttaano gy'okoma okubeera n'embuzi gy'okoma okubeera n'embuzi entono otwalako akabanga nga omwana oyo gwekyamulabirira naye gwe gy'okoma okubeera n'embuzi katugamba olina embuzi ttaano oluvannyuma lw'emyaka esatu ziba zifuuse embuzi kumi na mmeka kumi na ttaano kati embuzi kumi na ttaano ezo okimanyi zisobola okutandika okuweerera omwana ate n'oba n'ekirooto nti asobola okusomera mu yunivasite siyogera ku yunivasite nti yeetoololedde wano ne yunivasite ez'ebweru ensajja n'azisomeramu atya kubanga singa omala okuteekayo omwana wo n'otugamba nti ndeese embuzi zange ttaano embuzi ettaano oluvannyuma lwa myaka mukaaga zijja kuba zifuuse embuzi ana mu ttaano oluvannyuma lw'emyaka mwenda zijja kuba zifuuse embuzi kikumi asatu mu ttaano kaakati bwe tugenda tutoola ku butuuzi katugambe emyaka nga kumi n'ebiri ajja kuba alina embuzi mmeka kikumi nkaaga mu bbiri embuzi ekyo kikumi enkaaga mu bbiri omanyi sente eziri musinga ogamba n'okugamba nti nze kantandike nga mu kaseera ako buli luvannyuma lwa mwaka ngenda kutundako kikumi kikumi omanyi kyekitegeeza kati ninga alaba kino ekintu muli kyendowoozaamu mazo zaala abaana bange ntaddeyo buli mwana enteekayo embuzi zange ttaano nempandiisa nti oyo kavuru oyo mumazi nenteekayo embuzi endala ttaano neŋgamba nti oyo kyeyune awedeninaba mwaka gwange gumu nenzira wali nenneebaka kyeyune oyo simutunula nako okusoma wekutuuka mugambira otwagenda mu IPF omuyo yiyo genda bakukoleko kyekyo kyoŋŋamba tutuuse okusoma jangu okole interview ku ssomero bweriti ate ng'essomero tusosola tulondamu kyebayita plandikid tagenda mu buli ssomero kakadde kamu okudda wagula ate plandikid tasasula buli ttaamu asasula buli mwaka kitegeeza naawe dairekitaali eyo ow'essomero jangu wandiise essomero lyo kuba abayizi baffe tubawa bamemba baffe abalina amasomero gwe imagine okuwa bamemba ne bwe baba abaana 50 naye nga fiizi wali bamusasula mwaka first term asasulira mu fizi w'omwaka gwonna abayizi ataano manyi wogera ekyo so kyangu nnyonaffe bahajja muba mutukozeeko ate kati ekyo tekikola ku mwana wa ssomero yekka kikola naawe ku muzadde kuba akati gwe seeka tugambe nti oguze embuzi zo ttaano bwogula embuzi ttaano leero bwe nkuteekako pisto obukadde 325 sibufuna mbufuna mangu nnyo kitegeeza kikati kankubalye nti singa mbukuggyako ne tuwetooloolamu emyaka esatu oba ofuna meka mukaaga oba ofuna meka mu myaka esatu nga nkuggyeko obukadde era 325 obeera ofuna 81,125 buli lunaku buli mwezi ofuna 81,125 emyaka bwe kitaba esatu loga 81 ginankolera ki ginakyusa obulamu tewali kasaala busaala kanyongereyo gibeere emyaka 6 mu myaka 6 nga wagula embuzi 5 genda kuba n'embuzi 45 nga zikuwa obukadde 2,375 buli mwezi okitegeera ekyo ekyo kya mwezi nali manyi kya mwaka buli mwezi buli mwaka ziba zikuwa 2,209,000 2,205,000 nze buyumba bapanga esabuno bwe bannumirako bantabwetaazaki buno obwo ffe twabagamba okugaggawala nze nina principe nfuga buli kintu kye mbalira mu myaka 10 nga tekikyusa bulamu completely sikikola kati bwe neebala emyaka 10 nga leero nina embuzi 5 mu myaka 10 ngenda kuba nina embuzi 135 nga zimpa obukadde 730,315 buli mwezi kati gwandaba omaze emyaka emeka ng'okwata ssente era olwaleero oyingiza ssente mmeka bino ebintu bw'otabikyawa bigenda kubeera naawe lubeerera obwavu bw'oba nga tonaba kutuuka ku bukyawa kirabika gwe tebunakuluma bulungi omwavu bagamba taba na magezi aba naki na lugezigezi bw'owanika omukono mu miitingi bagamba okyankalanyaki ne lwaki kuba oli mwavu okimanyi nti musobola okutuula mu lukiiko lw'ekika ne muteesa ebintu amalaalo tugenda gakola bweki tukole bweki byonna ne biggwa ne mugenda n'okugenda eka naye olw'okuba mwami
Arafat atazo we Kampala aina mu kukawogo bwanajja ne bamugamba awo mwateseza bubi tugenda kola bwetu ne bwetu ti era budget kiba kyetagayo miliyoni nga 15 mbawaddeyo miliyoni mukaga mutandikirawo bwe baba gamba nti yachusiza byo nabyo mwateseza mugamba mwamma tubadde twateseza bubi kati fatino fe mutambala bine ekizibu obera no mukoro nga muganda wa kusinga sente yarafumbiza muwalawo naye nga munyaga nti naye sagala ko kino ye yakubulira byatayagala ku yes kubanga yayina se sagala kondo wa mwana wa kuchiri basi checho bivude munenga nga kwade ensawo zo mchere bili basa ochege nawe nokalabira bange chao ensawo zo mchere satu bwavaawo wetaga abantu nga 15 okuzisonda meeting zino okutere ochege bana tufunze funze kubanga bigabe bimanyi tufunza kugamba bwenti obulamu buno omuntu takuleka misinde takuleka na mwaka takuleka na miaka 10 okubera obulungi tewetaga miaka 3 ogwo mulembe gwali gwabali omulembe gwe tulimu olwalero sobola okuyingiza buno obukadde bwe tuogera ko kubanga tuli naba bukola ki naba buyingiza already so enamba yange yo mungalo ngena jukusomera osobola okunkubira direct ne tuogera nange kanji wandike wano JB Magezi general manager wa YPA ate vice president wa bamufuna mpula bo muvubuka aliye yonkubira tunyumye sibya nkubira tunyumye kubanga nakugambe na bifananye bijja kuba bibiri mu myaka eje 10 tujja kuba nagamba nti we nabawulira nembe gatako kakirabo bulamu bwange bubuchuse ngo wo kubira agamba we nabawulira ne sibegatako kakirabo bulamu bwabwe bubuchuse Norecho gweronda wo ababiri onoberani 0709 0709 1014 1014 mwe munya 3 3 sibwe kiri 0709 114 334 eyo yange ya mungalo nenge yembuzi ya office 0703 0703 wandika zile mirundi ena zembyeyo Asatu munya. Kusembeyo asatu munya. Ya mkulu wange. Mrs. Cyrus. Yange eri 0705. 0705. 0M. 0M. Mkagabiri. Mkagabiri. Sanvu mumuenda. Sanvu mumuenda. Nange kugamba yangu watolua wo. Okay. So olwaleero nsemba yunga amba gamba. Bazadde abatulaba. Osobola okuba ngo oyina omwana leero mu P1. Okay. Bw'omuwandisa mu P1 ekinene nnyo ogenda kumuwerera mpaka P4. Okuva ku P4 okweyongerayo mpaka gyali koma okusoma. YPA yegenda okubanga emuwerera. Embuzi emu bwe bayankaaga mu 5 nzikiriza ntozisobola. Embuzi bbiri bwe ziba zaakamwa 3 ozisobola. Okay. Bw'oba tozisobola mu buliwo kuba ku simu bakuwe akawunti obeere ng'osonda mpola mpola kuba kamuka mugwe Muganda. Wow. Oyina omutwalo leero tandika, oyina 15 tandika, oyina 5 tandika. Ekikulu kyabyo nakyo oyina okukola kiri kimu. Kwe kutandika 0703 wandika note emirundi eno sembe ya 3 munya oba nkubire direct ku 0709 emunya 334 ku Rubaga Road opposite ne Access Building oba nansana na Luvule ku mafuta ga Prompet au ogendo kubanga otusanga. Okay, munanga tutaba era tugoberera sinza kubanga nsukawo wano ekisigako bukulu nti enamba z'abakulu kweziri ku screen ya feyo enakuzwa mwezi 13 December ono tulina end of year party mwena mujje tubayise enakuzwa mwezi 13 ziwandike gwe yayagala edde okutulaba 13 December tugenda kuba ne end of year party ku Rubaga Road office opposite Access Building tosubwa kale invitation imogira bibanange jara ku